Ng'omutadde ku cupa. Tulina kufugibwa Beti Kamya. Akabonero. Beti Kamya alina kufuga Obuganda. Omutadde ku cupa olw'ensonga gy'osinga okwagala, ogyagala nnyo ecupa. Cupa wetali era sibeerawo. Awanyise ku mukutu waggulu. Akavuyo akali wano kali mu nkalala z'okulonda. Pulezidenti yavaayo n'alagira nti omuntu yenna kabeere mu register, bw'aba nga tali mu register wa NRM, akkirizibwa okujja kukola ki? Okulonda. Kakati bano kyebakola, zino registers zino ziriwo oba eziri kati ze bali mu kusoma ku byalo, tebakkiriza okuzireeta ku byalo abantu bakole ki? Bekebeze, bakebere amanya gaabwe oba mwegali mu nkalala. So kati pulezidenti bwe yavuddeyo n'agamba nti obuvuyo, ndooza obuvuyo obubaddewo mu bumanyi mu nkalala ezo ez'okulonda, n'alagira nti buli omu akole ki? Ajje alonde. Kakati obwo obuzibu bwe tulaba wano, tebakkiriza abantu abali mu register abayina ali mu kujja kukola ki? Kuba mbadde nze mbadde ngenda mbadde nyingira ne bangaana n'okuyingira. Ayiye bakanyama buli wantu wonna, agabye sente 5,000 5 5 ng'agula abalonzi. 5,000 5 ze zibadde zikola ki? Zaali mu kugula abantu. So kati akalulu kano si ka bwenkanya.